Oli mu federation ya Kenzo? Mwendi, naye maama president yangobye. Bakugobye mu federation? Mbu nayimbye oluyimba lwa People Power. Kale ki ekyakuyimisiza People Power ng'oli mu federation ya Kenzo ya NRM? Bambi ennaku gyawe. Kabaata buli muntu abaako kyayagala, nange nenyi kati Kabaata era bye ngambye Kenzo ne mugamba omwana wowulira nga akaaba, noonyereza kiki ekimuluma. So togamba kukuba bukubi mwana, sooka onoonye ki ekimuluma, ayinza okuba mulwadde. Kati bw'oba nga ate mukulembeze ogaba bugambi genda gwe watuvuddemu, tekikola. Oluyimba olwagobeseza lugenda lutya? Luli ku YouTube okwo. Kati ati gwe nanyini waalwo, tuweemu tutegere Kenzo yakugobedde ki mu federation. Mbu Bobi Wine waali. Oluyimba we lugenda? Kwe luli okwo, lunoonye. Lwenoonya wano Abudumulazi, kubanga ebizibu ng'olina bingi bambi. Kenzo yagobye mu federation? Yangobye. Namugambye mpolaayo 10 million nzije kuba newandiisa ndi memba. Bwe mugambye nga nzizeemu ekintu kimu, gwe watutabula dda watojjako. Kati ne mbuuza mu kifo ky'okusembe federation eyawulamu yaba People Power temujja. Kuba oli wa People Power? Kuva dda nze nyina ennyimba za People Power nnyingi. Naye kati ekitegeeza Kenzo wamusabye ssente okuwulira obusu nga taazikuwe ne yeekwasa nti wayimbye ennyimba za People Power n'akugoba. Nangoba ngambye mbu atuvaamu. Mugabe mpayo miliyoni awo nga 10 tegeke ebivvulu bya Krisimansi nfune ku ssente, obwavu bunnuma, byanzizeemu. Kati ekitegeeza federation ya NRM? Oluyimba baluyita Bobi Tuli Naawe. Kati lwaki byowagira tobireka awo ne basobola okukuwa ssente z'oyagala? Byempagira mbireke? Kenzo akuwa essente kuba tagenda zikuwa ng'owagira Bobi Wine. Ate nze mugayeko nzitwala wa Bobi Wine? Ng'okubira akayimba. Zange ng'omuntu njagala kukola kivvulu bya Krisimansi, ze sente ze mbadde musaba. Anti yaganye zikuwa ne bakugoba nayo. Kati kitegeeza genda kavule bewawanye bakuwe, noza kyeyabadde akugamba. Kyadde ategeeza. Kyadde akugamba bewawanye mu luyimba, genda bakuwe, va wano. Kale taata kansirike, ebyange biba bitono. Anti kati olaba owaana mulala ali n'ogenda ewa Kenzo akuwe sente zajja wa Museveni, tokiraba ekyo? Neetaaga 10 million zokka ŋŋende nkole ebivvulu bya Krisimansi nti mbe nfune kasente ze mbadde mmusaba. N'agamba gende wakyagulanya azikuwe. N'agoba emisinde, genda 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 watuvaamu, ne message ngiina nsese. Akuweereza ne message. Waliwo abagamba mbu ono oli ku sympathy card. Kyeki ekyo? Sympathy card nti oba onoonya buganzi. Ngenda kufunayo erinnya eritali eri People Power, eri baana ba Nuupu. Baali bandabyeyo nga ŋŋenzeeyo. Sikulabanga. Okuwagira omuntu tikitegeeza nti buli kaseera nyina kwambala tisaati y'omuntu ŋŋende neewuubeyo. Naye genda mu record zange, People Power yali yakatandika nga bagita People Power, nenkuba oluyimba kyekiriwo People Power gye luli era nalwo lunoonye. Kitegeeza omuntu abeerayo nga wammwe naye nga teyeeraze kujja kusaakaanya. Kati tolaba kasa wavuddeyo ne weeraga, Kenzo n'akugoba mu federation. Genda genda abuduva wano. Abasinga baagala enamba yo osobole okubawa akadagala k'okuloga abakazi beesibiremu. Nga beefula nti bagenda kuwa ku ssente. Wuuyo awo bamwogerako mbu akadagala kasiba mukazi we senga aba abaliga nga yeegaana. Abudu akakuwa ne beegatta. N'obasanga awo nga beeremeddemu. So, Kabaata ebyo si bye ŋŋambye byo. Kabaata ekyo kireke, saagala abantu bankwatire mu kirala. Ate kaakati. Oyinza okulaba abantu bonna bonna be bakwatira mu maloogi nga bakaabasajja n'otya. Eh, babakwate embwa ezo, obwenzi obuzunze obusolo bazunza Buli buzunza. kaseera oyinza okusiba wano ku social media, wuno bamukutte nga babavugira ku wheelbarrow. Omuntu omwenzi asaana kukola kikolwa bwe kityo n'aswalaswala ensi yonna. Nze abenzi bantama. Ne mugamba muleke oyo maama w'abaana, kuba kyo tosobola kikola maama w'abaana. N'abasajja bangi nakati bakyali mu inbox yange, oli naŋŋamba, "Abudu, oyagala ssente mmeka olimpe?" Naye ne ŋŋamba, bannange, kiki ennyo? Abakazi banneegayire, baŋŋamba tokibawa. Kati obusuwa babusalawa senga tuba tweremeddwa? Bwemba nga si nze nkuvumudde oba omusawo si yakuvumudde akikkoze, kitegeeza baba bagenda kukutwala mu ddwaliro, kubanga omukazi yatondebwa ng'alina eggumba wakati. Okitegeera? Amagumba gano abiri, eddagala liri oba magika eri egatta n'ekukwatirayo gano amagumba ag'omukazi. Munda mu mukazi mulimu eggumba gwe lyotalaba. Kati we likukwatirayo bwe pa balirira. Kati awo tutulize mu byakojja. Eh, ne boogera mu byakojja, bano bonna bali kuno bakulu, abaana beebase. Kati bwe likukwatirayo nga likunyweza, omutwe guno ogulaba guno gwe nga amakkati gano, singa omukazi amala nakukwatirayo amakkati gano, ffe tuyina emisuwa, emisuwa egyo ogiraba egiri ku busajja bwo. Kansuke njirabe. Ogera kweyambula. Njiraba. Nze nyina emisuwa mingi, naye njagala kukulaga nti emisuwa egyo kasa bagikwata omusaayi ne gwekwatirayo bwe guti ne gulemera eno eno, oba tokyadda eno wazimba. Obweru. Eno eno waba tewakyadda, kuba omusaayi guba guli eno. Kati nga eno ekitwe kizimba, wali olabyeko embwa Embwa nga bweyingira zeeremeddwa. Bweti mukazi. Eh, bweremeramu kiri ekintu kiba eno, sperms ziri munda ziremera eno ez'embwa, ate zekenenula mpola. Kati fe omusaayi bw'ozimba munda, obukyala ne bukwatirayo wepa buli Kyala eggumba gali abiri ne gagatta ag'omukazi. Okuggyayo obusuwa obwo balina kusala busuwa obw'omusajja osobole okulebera, bwesowoleyo bwesobozi bwoti ng'asowolamu kondomu. Kati n'ab'obusolo obutono nabo libakwata? Kasita eggumba ligatta, kuba nze mba namaze dda okugatta omweso gwange nti owange nze ndi mwebakamu. Eh. Naye ogenda tuyamba, Abudu, abakazi baffe babatulyako, tulina stress. Bannange, mugenda kusiibanga buli kaseera ku kamera. Ate ne Era beegaana. gwe wakiraba nti Katubalemu. ensi n'ensi yajjula etaase omuntu oyo. Era namala kujja ne bankubira essimu, naye ng'amaze ennaku ezi tolowooza nti yali bamukwata ku makya ne bankubira essimu ne nva safaari, ate nange ne nkubira omusawo kuba yali ammanja eyampa magiki. Eh, yakuwa eddagala erisibiramu abenzi, yali akubanja Ate nange ng'otyayo. yali ammanja naŋŋamba bwe kirikola, kuba nange nali mpakana, naŋŋamba bwe kirikola ng'ompa balance wange, nze nga Naye nkuwa baali ekikolo bagamba n'eddagala nga mbivaako. Baali bagamba wakola stunt ya luyimba, mbu tebyali bituufu. Luyimba ki? Mbu yali stunt, Abudu Mulaasi, mbu tewalina ddagala likwata benzi, naye waliwo wano gwe nakyaza wano n'agamba nti Abudu alina eddagala erikwata abenzi. Bazanya n'okuzanya. Kati gwe kyoba omanya eddogo gyeriri oba ebyobuwangwa gyebiri, naye kyenjagala okugamba ekintu kimu, okukiteeka ku bayimbi, ebyaddala abayimbi balogo, naddala Eh, abo abakadongo kamu baali balogo. Lwaki muli balogo naye ate abasinga baavu? Abayimbi balogo. Musajja nga we yayimba nti abayimbi balogo, sijja kugamba nti si balogo, Nze ndabye ku ddogo nwanyisa lirwanyise. Nze nali ndabye ku bintu. Obulogo buno bwasooka mu basajja bano okuva edda. Simaba babeeranga, simaba wire mukaabya nowulira mbu picking, okuyingira mu picking. Oh, picking wagiwulirako? Nagiwulirako picking. Oh, nga bagamba okuyingira mu picking nga toli mulogo togibeeramu. Yabeerangamu abo bannalukwata, simanyi Senga Nakubulwa, simanyi baani, Prosi Nakamya, abo. Bonna baali balogo? Oh! Ate omulembe gw'abawalukaga, bamamuli Katumba, tebaloze? Nabo balogo, lwakuba ndowooza obulogo bwabwe si bunene nnyo nga buli, kuba nabo basanga waliwo abakugu. Naye lwakuba kati abalogo baafa, baafuluka abatuufu, kati tulina bafere. Ensa buli kintu eki, buli kintu ekyali ekyakabi Katonda yakivunnamya n'akijjawo, n'abalogo n'abatta, abasawo abaali abatuufu abalogo. Kati abalimu okusanga ku basawo Abaganda abatuufu, ku 100 oyinza okusangako 40, abasigadde bayiiya ssente. Abdumulasi, lwaki abayimbi bakadonkamu abasinga baavu balungi? Baki? Baavu, tebaafuna sente mu bidongo byabwe. Abayimbi bakadonkamu bonna abasinga basajja bakadde baavu. Obuzibu bwavaawo lwaki mwesiba mu byokuyimba nga tebabifunamu sente? Ekintu ekyo sijja kyogere nze, ekintu ekyo sijja kyogerera nze, nja kwogerera ekyange. Naye byensinga okumanya yensonga eri gyeggambye nti abayimbi bakadonkamu bayagalanga nnyo okukola ebibiina, kye bayita ekibiina, olabirire abantu 20 n'oba otaazaala. Kakati bano abaalaga bakamiliyoni bagenda okujja nga bo bali solo. Eh, bali bakamiliyoni bali pazo. Aha, ye yajjanga ng'ali omu, abeera n'ono awuuba bendera emabega. Nakumakuma omuliro. N'akumaakuma tear gas, bino ebifuumuuka nti n'afuuwa firimbi, bantu nga basatu. Sente bw'aba akoze sente ze nti bamuwadde miliyoni 5, enkyayiwa amataffaali bano n'abawaako ekyebiri ebiri abawuuba bendera. N'ekirala, Abudu, watundanga teepu mu bakasiiwuukira balusiini, baani abo? Natundayo teepu okuva ku musono gwa Mungu. Teepu gye wasinga otutunda yafuna wakola miliyoni mmeka? Bagigula sente mmeka? Abakola, abagigula bakola nnyingi. Nze si nze nakola, nze nagitunda swimming pool nagitunda miliyoni, kandabe, musono gwa Mungu nagitunda miliyoni 2. Zokka? Faamu nengitunda miliyoni 4, swimming pool nagitunda miliyoni 7. Twalinga sente nnene, naye nga ye ate eyagiguzeeko sente azikola ku olwo ku lunaku lumu. Naye abasajja kyebaba babazimbamu ebizimbe bakasiiwuukira. Bazimba ebizimbe, anti kati kyetulwanako okulaba nti bwe ba copyright zizze tusobole okuba nga obwenkanya tubufuna, ng'omuyimbi afuna mu music we. Kati bw'ofollowinga nnyimba eziri ku YouTube, Abdumulasi, ezo zizimba ebizimbe mu Kampala singa zibadde nga zange, naye si zange. Tugwe waziteekayo? Sizimanyi, n'abaziteekayo sibategeera. Ndabako Bannakenya, endala zirimu edj erikomu, bo balya ssente. Ericom yabawa ku ssente ze yabakolamu mu music wabwe gwe yatundanga, gwe yateekanga ku YouTube? Ezaawa, ezaawa. Era nabasaasidde ne ŋŋamba etteeka kerimala lijja bwe riti, buli alina YouTube ng'alinako ekintu ky'omuyimbi agenda kiwanulayo emisinde. Oli mu federation ya Kenzo? Oli ayinza okwesibako emisinde n'agamba ono ansasula essente ebbanga lyaliridde mu music zange, ebintu byonna baba babibatwalako.